Abekitongole kya police mu gwanga bavudde ne boogera nti esaawa zino bakizudde nti basuspect abanoonyezebwa ku Butujju obugenda mu maaso mu gwanga erya Uganda abasinga ekibuga Kampala bakidduse bagezaako kwekweka mu byalo. Ekitongole kya police bagamba nti bakizudde nti bano basuspect ekibuga Kampala bakidduseemu bagezaako kwekweka mu byalo. Oluvannyuma lwa bomu bbiri okubwatukira mu kibuga Kampala ku CPS ne ku Parliamentary Avenue, omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'agamba nti abayekera ba ADF be bali emabega wa bomu ezezibwatukira mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, era ebitongole bya security batandika okukola operations nga banoonya ayina kakwate ku bayekera ba ADF. Era poliisi yavaayo netukakasa nti bakakwata ba suspect 16. Abantu 16 bakakwatibwa mu operations ez'enjawulo bebateebereza nti bakonnectinga n'abayekera aba ADF abawangalira wali mu ggwanga erya Congo. Wabula omwogezi wa poliisi agamba nti esaawa zino ng'ebikwekweto bikyagenda mu maaso, esaawa zino security eri tight nnyo, ebikwekweto by'amaanyi bikolebwa kiro na misana nga bageza kulaba nti bakwata buli ayina akakwate ku bayekera ba ADF okulaba nti bayimiriza ebikolwa eby'obutujju ebigenda mu maaso. Naye poliisi egamba nti basuspect abasinga ekibuga bakidduseemu kati bagezaako kwekweka mu byalo. Poliisi egamba nti ekibuga bakidduseemu bagezaako kwekweka mu byalo. Naye poliisi egamba nti wonna wonna we badda tugenda kuba tubayiga tulabe nti tukwata buli omu ali connected ku bayekera bano aba ADF abatuusa obulumbaganyi ku ggwanga lyaffe erya Uganda. So ensonga z'okwezitu bwe zikyali, ebitongole bya security bakola ekisoboka kulaba nti bakwata buli suspect yenna ali connected ku bayekera ba ADF. Era emabega kwa President Museveni yavaayo n'agamba nti singa eggwanga erya Congo likkiriza ye asobola okuyingira mu Congo n'akuba abayekera ba ADF. Era esaawa zino ekiriwo amawulire agali ku ground galaga nti eggwanga erya DR Congo likkiriza President Museveni ayingire mu ggwanga erya Congo akube abayekera ba ADF. Kuba President Museveni agamba nti abayekera ba ADF bawangalira wali mu ggwanga erya Congo we basinziira ne basobola okubanga batuusa obulumbaganyi ku ggwanga lyaffe erya Uganda. So esaawa yonna eggwanga erya Uganda oba President Museveni agenda kuba akola enteekateeka y'okulaba nti asanyawo abayekera bonna aba ADF mu ggwanga erya Congo gye bawangalira. The buzz yujinafe kuchali okulaba nti esonga zigenda maaso buli kimu tukutuusako buli kimu ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Gwe kyoyina okola okubeera updated kyoyina okola olina okubanga osubscribinga n'onyigane kwa deka notification osobole okubanga ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Fe tubeerawo 24/7.